Mukama yebazibwa abooluganda, nebaza Katonda y'essaawa ya leero, essaawa omukaaga etandika olunaku, tuli mu lunaku olwokuna. Mukama waffe yebazibwe, olunaku olulungi Katonda lwe yayoyota ffe abaana b'abantu tusobole okubeeramu. Era tutandise n'essaala, kye twagala ki? Okwekulembeza Mukama y'aba atwekulembera mu lunaku luno. Mukama waffe yebazibwe. Nebaza nnyo gwe abadde alindiridde essaawa zino era weeyunze ku mukutu okubanga tusaba ffenna. Mukama akikubalire, Mukama akuwa omukisa. Amanya n'eddoboozi omutume Amos era ngenda kubaweereza ne mukyala wange Nabbi Goreth. Mukama waffe yeebazibwe. Mwannyinaze Sister Drulens weebala okubanga otweyunzeeko. Nkimanyi ne Brother Rogers waali naye. Mukama abampeera omukisa. Kiba kirungi nnyo twekulembeza mu Mukama nga tugenda kwebaka ne twebaka, nga tumaze saba, nga tugenda kulya ne tulya emmere neweebwa omukisa, nga tugenda mu kidduka ne tuba nga twekulembeza Yesu kubanga ye muvuzi. Ku makya nga tugenda kuva ku buliri ne tumukwasa olunaku. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Leero tugenda kwogera ku mbeera gye tuyitamu nga ye Katonda agyogerako ki. Mukama yeebazibwe. Oluvannyuma otusabe. Tugenda kwogera ku mbeera gye tuyitamu, oluvannyuma tusabe. Njagala nkubuulire nti okusabira abalala Katonda akyagala nnyo era kimuwa essanyu era kwe kwagala kwe. Buli bwe nnyimusa eddoboozi ne nsabira Sister Drulens, ne nsabira Brother Roger, Sister Edith, Sister Alice, Sister Edith, Mukama waffe yeebazibwe, Sister Mugerwa n'abalala bonna, Brother Rogers, bwe tuyimusa amaloboozi gaffe ne tusaba. Brother wange, Brother Ndoleriire, Mukama yeebazibwe kubanga oli ku mukutu. Mukama akikubalire, nkimanya emirimu oba na mingi, w'oli mu kibuga eyo tewali bintu tebiringa byawaka, naye Mukama akikubalire okubanga oli wamu naffe. Twewaddeyo okubanga tuzuukuka okusaba so that Mukama atwekulembere mu lunaku luno. Jjukira, yasooka kutonda nnaku ezamu wiiki. Teyakoma okwo, n'ateekamu ebirungi byamu, kati n'alyoka atonda omuntu asange ekintu nga kiwedde. Naye kati embeera y'ensi sitaani neyonoona eyo embeera. Kati ebiseera ebisinga tusimbula entandika olunaku nga tetwekulembezaayo kataffe ayatusookayo. Kyotuva ffe essaawa z'okusaala twasalawo essaawa y'omukaaga etandika olunaku, tugitandike ne Katonda oyo amanyi olunaku okutusinga olw'ensonga ffe tuli bagenyi mu olwo olunaku. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Ffe tuli bagenyi mu olwo olunaku. Kati nga bwe tuli bagenyi mu olwo olunaku, kiba nga bw'oba okyadde wantu omubuuza munnange dining n'agikulaga, n'akulaga sitting room, bw'oba oyagala bathroom n'agikulaga, bw'oba oyagala kupakinga ekidduka kyo n'akikulaga, bw'oba ogenda kusula yakulaga obuliri, yakulaga ogenda kusula. Mukama waffe yeebazibwe. Kiki kyentegeeza? Nti oyo ye nnannyini nnyumba y'amanyi awo oba tolina ky'ogenda sobya. Mukama waffe yeebazibwe. Kati kiki kyenkugamba muffe? Naffe bwe tukwasa olunaku luno Katonda n'alutambuliramu, kiraga nti buli kye tuba twagala mu olwo olunaku aba amanyi w'okukijja. Ye yatonda olunaku olwo, y'amanyi nti oyagala mmere, emmere w'agenda gijja, oyagala kidduka w'agenda kuyita, oyagala mukyala w'agenda kuyita, oyagala mwami, oyagala ki. Ye y'amanyi ebirungi byonna we biri, amanyi ensulo z'amazzi, amanyi omugga we guyitira, buli kimu aba akimanyi. Kati kyangu nnyo okwekulembera mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nsaba tudduke misinde tugende mu Zefaniya. Zefaniya, tugenda kusoma Zefaniya esuula 3, tujja kutandikira ku lunyiriri lwa 14. Zefaniya esuula 3 olunyiriri lwa 14 okutuuka ku lunyiriri lwa 2. Zefaniya chapter 3 verse 14 to 20. Mukama akuwa omukisa. Ng'owuliriza Mukama akuwa omukisa nga bw'otweyunzeeko nga tugenda ssaawa mu lunaku luno. Kye mmanyi togenda kusigala kye kimu, Katonda ali wamu naawe okukolera ebirungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya, haleluya. Nkimanyi owuliriza, nkimanyi era wazuukuse okusaba Katonda asobole kukola omulimu mu ggwe. Egamba bw'eti, yimba
ayi muwala wa Sayuni, yogerera waggulu, ayi Isirayiri, sanyuka ojaguze n'omutima gwonna, ayi omuwala wa Yerusalemu, Mukama yebazibwe. Mukama agambye, yimba. Buli bwe tubanga tuli basanyufu tuyimba. Bwe tuba mu kunyolwa tuyimba. Bwe tuba tuli mu kunyolwa, abantu ebiseera ebisinga boogerera waggulu, abalala boogerera wansi. Ng'olina ekikunyiga oba oyagala buli omu akitegeere. Olina ekikusanyusa oba oyagala buli omu akitegeereko. So agambye, yimbira waggulu, ayi Isirayiri, sanyuka ojaguze n'omutima gwo gwonna, ayi muwala wa Sayuni. Tubadde tuli basanyufu. Tubadde tusirise emwanga COVID-19 yegisirisizza, lockdown yegisirisizza, business zigudde wansi emimu egisirise. Mukama waffe yebazibwe. Nga ku mirimu batugobyeyo, nga ebintu bigaanye, abaana bakutuulidde waka. Jjukira luli wali omanyidde abaana kubeera mu bisulo, toli nabo, owaayo akasente omulundi gumu n'omanya gy'emyezi esatu ogimaze oba esatu kitundu. Kati omwana akutuulidde, omwami atudde awo, omukyala otudde awo, tomanyi ki ekiddako. Naye Bayibe egamba nti Katonda agambye, yimba ayi muwala wa Sayuni, yogerera waggulu ayi Isirayiri, sanyuka ojaguze n'omutima gwonna ayi muwala wa Yerusalemu. Katonda mu kujaguza agambye omutima gwonna, ebitundutundu by'omutima gwo, omutima omanyibwe engeri gye gibeeramu obusenge. Naye agambye bw'oba osanyuka, gwonna gumwiwe osanyukire wamu. Situka, obadde otudde, wabadde waliwo ekikunyigiriza, wabadde waliwo ekikuoppressinze ng'oli wansi waakyo, agambye baguka osanyuke. Malinya lya Mukama waffe Yesu. 15 egamba, Mukama aggyeewo emisango gyo, agobye omulabe wo. Kabaka wa Isirayiri Mukama ali wakati mu ggwe, tolitya bubi nate. Lwakubiri. Mukama waffe yebazibwe. Ekigambo kiri lwakubiri, ekitegeeza waliwo okutya okubadde mu bulamu bwaffe, waliwo okunyigirizibwa okubadde mu bulamu bwaffe, waliwo abalabe ababadde batwezinzeemu. Bayibe egambye nti situka, sanyuka, yogerera waggulu n'omutima gwo gwonna, teri mulabe agenda kuba mu ggwe. Mukama yebazibwe. Era nti tewali bubi bugenda kukomawo omulundi gw'okubiri. Mukama yebazibwe. Haleluya. Kitegeeza ki ekyo? Kitegeeza nti waliwo omulundi ate omulabe yatulumbako, waliwo omulundi ate twali tutiddemu. Bw'otunuulira bulungi, COVID-19 yajjanga esaaga, eryato lya Nuwa lyajjanga, Sodoma ne Gomora byajjanga ebisaaga, okukakkana wakati mu mataba, okukakkana wakati mu muliro gwa Sodoma ne Gomora, abantu ne baba n'okutya. Naffe kati COVID-19 efaananamu ebyo ebintu ebyayita ku bantu baffe. Mukama yebazibwe. Ne bibaluma, ne bibanyigiriza, ne bibasumbuwa, ne baba n'okutya. Abalabe ne baba bangi, waliwo abalabe b'amabanja, waliwo abalabe ba ebyo ekyokulya, waliwo abalabe nga toyina ky'omanyi ky'ogenda kuzzaako omulimu guweddeko. Abamu tuli mu mawanga, tetuli waffe, ebiwandiiko biri expired, abalala biri denied. Mukama yebazibwe. Tokyayina ku ddyo nga byonna bikulumbye. Agambye togenda kuddamu kunyigirizibwa olw'okubiri. Oba wali otidde, yes, kutya weekuli, naye tojja kuddamu kutya. Oba wadde onyigirizibwa, kunyigirizibwa kwaliwo, yes, akikkiriza, naye tekijja kulabika mu bulamu bwo. Mukama yebazibwe. Kiki kye ŋŋamba mu kyo? Katonda agambye ye mwennyini nti tolitya bubi nate lwakubiri. Lwaki totya bubi lwakubiri? Abalabe abakubaddemu abajjeewo, okutya akututte, lwakuba ajjuzaawo n'essanyu, ajjuzaawo n'okusanyuka, ajjuzizaawo n'ennyimba. Mukama waffe yebazibwe. Olw'16, ku lunaku olwo Yerusalemu ekirigambibwa nti totya, ayi Sayuni, emikono gyo gireme okuddirira. Mukama webazibwe. Ku luno olunaku lwennyini yagamba ku lunaku olwo, kati nkuddira mu lunaku luno, bakugamba toddamu kutya gwe muwala wa Sayuni, newankubadde okukkiriza emikono gyo okuddirira. Kiki kitegeeza ki? Mukama awa emikisa emirimu gy'emikono gyaffe. Ke kaseera ofulume otandike okunoonya ky'okukola. Ke kaseera ofulume otandike okukola n'emikono gyo. Ke kaseera ofulume, oba kube engalo zikube, oba ky'okola kyonna kikole. Mukama agenda kuviirayo. Tewakyali kutya olw'ensonga Katonda aggyeewo ekiswalo, Katonda atutte okutya, Katonda aggyeewo abalabe.
atajja kuddamu kunyigirizibwa omulundi gwokubiri bakugoba ku mulimu ogwo n'ofuna tebagenda kugoba tolina renti togenda kuddamu kugula renti bizinesi ziri ng'ezifudde projects ziri ng'eziggwawo tojja kuddamu kutagala nga projects zijja kuddamu zimasiruming ejja kuddamu epiikinge mu linnya lya mukama waffe yesu olw'ensonga nti katonda ali wamu naawe katonda ali wamu naawe agambye toddamu kutya muwala wa sayuni wankubadde okweraliikirira gwe muwala wa yerusalemu bw'osoma olw'17 agambye mukama katonda wo ali wakati wo ow'amaanyi anaakulokola alikusanyukira n'essanyu alikuwumulira mu kwagala kwe alikusanyukira ng'ayimba kati katonda yeeyamye n'okuyimba jjukira bayibuli egamba katonda he will dwell with us he will fellowship with us he will walk with us kati wano katonda ya agambye alikusanyukira n'essanyu mukama yebazibwe alikuwumuliza mu kwagala kwe alikusanyukira ng'ayimba katonda mwenyini agenda kuyimba ennyimba mukama waffe yebazibwe agenda kuwa ennyimba mu kamwa ko ng'owulire mwoyo omutukuvu ayina oluyimba lwaleese toluwulirangako tolumanyi naye bw'oba oyimba abantu bagamba maama omwana ng'amanyi kuyimba yoba luyimba ki abaana ba Peetero ngamba Peetero ono omutume gwe baali bali mu kisenge kya waggulu nga balindiridde eyo mwoyo omutukuvu ennaku ana nga zimaze kuyita olunaku lwa Pentekooti mwoyo omutukuvu yabakkako mu ngeri y'ennimi y'omuliro nti buli omu n'ayogera mu nnimi ne bawulirwa nga boogera ennimi nga si zaabwe abantu ne beetuma ne bagamba bano abantu bamanyi naye ennimi ze boogera ate z'ewaffe bazitegedde batya Yesu bw'akuviirayo n'ennimi zikuviirayo Yesu bw'akuviirayo n'essente zikuviirayo Yesu bw'akuviirayo n'ekibadde kiganye kikuviirayo Yesu bw'akuviirayo ezo enzigi ezikyasi ziggulawo Yesu bw'akuviirayo wabaawo ekikwegattako ye mwoyo omutukuvu akuleetera ebipya ba Peetero baayambala amaanyi ne babuulira enjiri tulaba ku olwo waalokoka 13 ne waddawo olunaku olwaddako ne waloka 15 nti abantu mu myaka ebiri Eziya yonna Eziya nnene yali emaze kubuna ekigambo kya Katonda mukama waffe yeebazibwe Katonda yeewadde yayimbe naawe oluyimba Katonda yeewadde wa fellowshipinge naawe abalaba ababadde bakunyigiriza tebajja kuddamu kukunyigiriza muko John Hughes Kyobe nannyini ddoboozi ali Uganda weebala okubanga owerekereza akadde ziri 7:7 kati mu Uganda naye ogambye ogenda kubeera wamu naffe aba Sons of Sunday International okuyimusa olunaku luno tuluweeyo eri Katonda tusomye mu Zefaniya esula 3 ku lunyiriri lwa 14 katubale tuli ku lunyiriri lwa 17 I think mukama yeebazibwe Katonda yeetegese okukola ebirungi mu bulamu bwo alabye okukaabako alabye okunyigirizibwako alabye okwemulugunya alabye abantu nga bwe bakuyisa bubi agambye ekimala kimala togenda kuddamu kweraliikirira newankubadde abalaba okweyungako olw'ensonga agenda kuviirayo agenda kukusanyukira agenda kuwumuliza mu kiwummulo ekirungi nga yayimba ennyimba olw'18 nga tumaliza tugenda kusaba ndikunganya abo abakunakuwalira okungana aba ndikunganya abo abakunakuwalira okungana abatukuvu abali abo omugugu ogwali kugwe kyali kivumi gye bali mukama agamba nti alikunganya abo abakunakuwalira omugugu gwoyina kyali kivumi eri bo mukama yebazibwe laba mu biro ebyo ndibabonereza abo bonna abakubonyaabonya era ndirokola omukazi owenyera ndirokola omukazi awenyera n'enkunganya oyo ayagobebwa era ndibafuula ettendo n'erinnya abakwatirwa ensonyi mu nsozi zonna mukama waffe yeebazibwe Katonda agenda kukunganya abantu bonna
agenda kubonereza ababadde batusumbuwa, ebibadde bikunyigiriza agenda kubinyigiriza, bwe kinaaba kibadde kigambo bwavu agenda kunyigiriza obwavu eri obulamu bwabo, nyigiriza bunyigirize n'erinnya likyuke, abadde mwavu ofuuke mugagga, abadde asabiriza emmere ofuuke mugabi, abadde atalina mwasirizo ofune wosula era oyambe nayo yatalina, abadde atalina mulimu ofune omulimu ate obeere na agent agaba emirimu, abadde atalina mukyala ofune omukyala era n'abaana bafune, ng'omanyi nti essaawa yonna egenda kujja naawe bawala bafumbirwe, abadde atalina mwami ogenda funa omwami n'erinnya lyo likyuke, abadde bagamba wuuyo yeetunda bagambe baami mukyala gundi wuuyo, akatonda agenda kukyusa erinnya akuwa erinnya eddala, agambye agenda kuwonya n'oyo omukyala awenyera. Mukama yebazibwe, tomanyi kuwenyera ggwe. Omanyi buli woyita wonna okubanga baga uyu uyu omwenzi uyu aze kusabiriza uyu talina kyalina uyu talina musajja tetumanyi bbaawe yaani uyu tetumanyi gina gye yava. Abantu balina engeri gye banyoolamu. Rus bamugamba Rus Moabite, bamugamba Rus yafiirwa bba, tebakomako kino bamuyita mu Moabite. Abantu bayinza kuteekako erinnya kusinziira embeera gy'olimu, naye Katonda agambye agenda kukyusa embeera, akyuse erinnya, abonereza abo abaakunyigiriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu, lwakuba is a miracle worker. Brother wange, ndoleerire wonna w'oli, nkimanyi Mukama agenda kutukolera ebirungi, agenda kuddamu esaala zaffe, agenda kutulaga essanyu. Brother wange John Hughes Kyobe, Mukama tagenda kulekerera. Katonda amanyi, amanyi ennaku zaffe, amanyi ebiro byaffe. Agambye we humble ourselves, mu ssaawa ennungi mukadde akasaanidde, he will exalt us. Mukama waffe yebazibwe. Ekyo akyogeredde mu 1 Peter chapter 5 verse 6, agambye nti chapter 1 Peter chapter 5 verse 6 egambye, we humble ourselves upon the hand of Almighty God, at our appointed time he will exalt us. Omusanvu negamba, cast your worries upon him for he cares for you. Mukama waffe yebazibwe. Njagala kuzaamu amaanyi, oyina ebikusumbuwa njagala kuzaamu amaanyi, oyina ebiganye njagala kuzaamu amaanyi, waliwo challenges, yes, Katonda azitegedde, naye agambye tezijja kuddamu bulamu bwo nateera, tajja kuganya bizibu okuddamu kulumba. Abantu nga balyamu enkwe, abagambye agenda kubabonereza. Abantu nga beefuula, abagambye agenda kudiringa nabo. Abantu nga bakulemesa emmwago ne gweggala nga toyina mwasirizo, toyinza kweyogerako, agambye agenda kwogera naawe. Katonda w'amaanyi, Katonda mwesigwa, bw'asituka talimba. Si mwana wa muntu nti ayogera n'atatuukiriza, agenda tuukiriza eri obulamu bwo. Mukama yebazibwe. Sisuubira, brother ndoleriire mujulirwa. Sisuubira nti nandibadde mabega wa kamera eno nga njogera bino nze Amos. Sisuubira lwakuba enkula gyonna gye nakulamu yali ekkubo nga lintwala walala, ekkubo lyali lintwala walala nga n'obusobozi obuntwala mu kkubo eryo bwaliwo, ebidduka, nali muzannyi w'emizannyo, nga musambi wa mpiira, manyi kuzina, mbeera mu maclubs, naye Katonda yankyusa nandeeta kati ate ayagala eddoboozi lyange libeeko oyo gwe liyamba. Tegeeza ki? Katonda amanyi ebiseera byaffe. Yaleka Sawulo n'ayita mu byayita byonna n'atulugunya abantu, kumba agenda kumufuula Pawulo. Mmanyi naawe essaawa zino embeera gy'obadde oyitamu ebadde ekuteeseeko erinnya, ebadde ekuteeseeko ekivumi, nga n'amakubo agamu wagaleeka tokyasobola kuyitirayo olw'ensonga amannya ge bakuyita, amabanja g'olina, ebizibu by'olina, engeri gye bakugobamu ku mulimu, engeri gye wava waka wali teweeyagalidde, ebintu nga otambula ne bagamba bannange bw'oba omulaba oyinza kulowooza ayina mukumba omuvubuka oyo bamusuza, kumba omuvubuka oyo talina kyalina, omwana oyo yasoma naye okusoma kwa mufa busa, oba ani yamuloga abantu naye gafa busa oyo talina makulu, bayina emannya ge batutuuma n'osalawo n'okyusa n'amakubo, naye Katonda agambye agenda kuyimuka. Toddamu kutya gwe mwana wa Sayuni, newankubadde okweraliikirira gwe muwala wa Yerusalemu, agenda kukola ekipya nti n'abalabe bo tebajja kuddamu kulabika, newankubadde okunyigirizibwa mulundi gw'okubiri. Tunyigirizibwa, yes, tufiiriddwa ebyaffe, yes, puroguraamu yaffe omwaka guno guli ng'oguganye, naye gino emyezi egisigadde y'esatu Katonda agenda kukola what they call exceptional, remarkable and turn around. Biri bisatu, myezi esatu, I prophesy and decree upon your life
nti Katonda agenda kukola ebintu bisatu exception agenda kukola ekintu nga na buli akirabako yenna eri obulamu bwo agambe yes Katonda wamuviiriddeyo Rebakebo nga tewali bwe bakigaana nga kintu kiri unique kiri yawo oba mulimu agenda kuwa omulimu guli unique guliko buli kimu kyonna Mukama yebazibwe bwaba agenda kusitula business yegenda kuba yeyo bwagenda kuwa omukyala agenda kuba yo yagenda kuwa omwami agenda kuba oyo ogenda kuzaala omwana mu ngeri ya muhebrani yateri kulumwa ogenda kuddamu okwate sente zaali zikubuzaabuza ogenda kuddamu ennyumba yetandike mu linnya lya Mukama waffe Yesu togamba nti guno omwaka guwedde togamba guno omwaka gunnemye daba omukyala gubaita Sara Sara yali aine emyaka 9 nga ayisiza I think emyaka ngana obudde bwe bazaaliramu ayisize emyaka 4 olubuto we lumanyira nti bannange banteesemu ekintu ono kati mpuliramu akantu ono sino kya bulijjo mpulira olubuto luzimba mpulira nikwegamba naawuliranga ekyo Sara yali akiyisize emyaka 4 emabega naye Katonda amanyi n'okuddira olubuto olufudde n'alufuula lulamu Mukama yebazibwe yaddira olubuto lwa Sara n'alufuula lulamu Tuwila Abraham agamba, nze siki amanyi byakusanyuka. Abraham yali avudde ku byakusanyuka emyaka nyingi. Kitegeza yali takyebaka na mukyala we, bali takyebaka. Kati yali asifuse sister and brother, naye Katonda omulungi. Yabakolamu omulimu, ne bafuna Isaac, ekyamagero ekyamanyi. Gamba amine eyo. Nkugamba ki, nti Katonda, wadde olaba ng'omwaka gwa planninga byonna bifudde. Yali plani ya mwana wa muntu. Proverbs 16 egamba, nti ebigambo bingi plani nyingi omwana w'omuntu zaina naye ekigambo ekisemba ekirikama k'omuntu ekirikama ka Katonda fe tulina plans nyingi wakuba plani ngenda kuba bwenti mu December nzireyo waka ngenda kukola kino mugw'omukwaga ngenda kukola kino Katonda ina plani ye and his plans are always good Mukama waffe yebazibwe haleluya nkugamba ki nti emyezi esatu there is going to be exceptional remarkable and turn around ogenda kuchuka ogenda kuchusibwa wagenda kubawo okuzibwa obujja wagenda kubawo okoma mu bintu byo ogenda kwetegeera buli kyogenda kukola kigenda kubanga kitegeerekeka why because Katonda agambye tayagala odemu okulumwa ogwokubiri toddamu kugamba nti omwaka kugenze toddamu kugamba omwaka gulemerera njagala kukulagirako nafuna embaga ofumbo butukuvu ne mukyala wange prophetess Goresi Rwabuholo, tuafune ufumbo butukuvu. Nga lumu December, enkumi biri kumi na mwenda. Lumu December, enkumi biri kumi na mwenda. Enaku zo mwezi 3 December, nali mfulumye nga mfunye nyumba ground house, Pretoria West, South Africa. Nga tutandise, okola plan yoku zimbe somero. Yoku kole somero. Netupangise ekifo kipangisibwa sente nyingi, buli mwezi. Kili mu milioni nga mu kage yo plus boteka kama sinyalazi tuinza kukira milioni nga munana kitundu mwenda byonanga biwedde omwezi tumazo eza Uganda tumazo kipangisa tuki yoyose bulungi tukitese ko busente obwali busigadde our last coin enaku zo mwezi satu twachikolera mu mwezi gumu enaku zo mwezi satu ne tugulawo ne tufuna abana mu mwezi gumu enaku zo mwezi 15 gwokusatu zenaku nga mwezi 14 nga 13 mukama yebaziwe twali tumaze kufuna abana abiri mu mukaga eno mu South Africa abana buli mwezi baba basasula mukama yebaziwe njagala kulaga enda kuzo mwezi 16 March gwe mwezi gumu mukama yebaziwe gwe mwezi gumu mukama yebaziwe ne weeks 2 nkulaga ne wajja lockdown ne ba lockinga down buli kimu kyonna nekyesiba naye Katonda omwesi gwagambye nti ebyo byonna yabirabye okunyigirizibwa yakulabye mukama yebazibwe bwe tunaddamu kati nga bwe tuzzeemu amasomero gaggulawo kati eno wiiki yakubiri nebaza Katonda n'eryaffe lyaggulawo mukama yebazibwe n'eryaffe liguddewo baliyita Noah's Ark GP Primary School and Crèche Noah's Ark GP Primary School and Crèche lyaggulawo mwaga gaggulawo era tuina okukkiriza nti Katonda kyagenda kukola kyonna tetugenda kuddamu kulumwa tetugenda kuddamu kunyigirizibwa tetugenda kuddamu okusekerezebwa why lwakuba Katonda yeyamye n'akamwa ke n'agamba agenda kusanyuka wamu naffe ayimbe n'oluyimba
nkuzaamu amaanyi nga tusaba. Saba ogambe Katonda nviiraayo nneme okuddamu okufuuka kivume. Nviiraayo nneme okusekerezebwa. Katonda oyo yatuviirayo. Katonda oyo yaviirayo Abraham. N'amuwa essanyu ery'omwana. Katonda yaviirayo Yakobo. N'abanga asisinkanye brother we Esau nga tebalwanye. Katonda yaviirayo Yusufu. N'amuggya mu kkomera ate n'amutuuza mu ntebe ey'amaanyi. Katonda yaviirayo Daniyeri n'aggala obumwa bw'empologoma n'amufuula w'amaanyi. Ye Katonda omu yekka gwe ŋŋamba aviireyo obulamu bwo. Brother Ndolerire aviireyo obulamu bwo. Sister Drulens aviireyo obulamu bwo. Sister Edith, Sister Martha, Brother Rogers, Prophetess Goretti, n'abalala bonna beesimenye mannya, abazadde baffe, abaana baffe, abaganda baffe, bannyinaffe, emikwano gyaffe. Katonda agenda tuviirayo. Yimusa eddoboozi ly'osabe. Ayi kitanga omulungi, nkwebaza olunaku lwa leero, olina ensonga wakati w'obulamu bwaffe. Gwe mwennyini agambye nti ogenda tuviirayo, ogenda kuggyako ekivume. Evvume bibadde bingi, batujereza ekimala, batutuumya amannya, amakubo agamu tugavuddeko, tutandise kukwata amakubo amalala, nga tutya bagenda tugamba wuuyo azze kusabiriza, wuuyo azze talina mulimu, kiryeryesi wuuyo, ali aid and disorderly, bali tuyisa amannya, tusabye emirimu engatta egudde olubege, businesses zaffe zigudde, amaka gaffe gali mu kusaanawo. Lessonship esatu se eri up and down. Abaana baffe tebakyategeera, abazadde tebakyategeera baana. Olw'ensonga tewakyali mukono ogugabirira, tewakyali bigambo ebyogera byoyinza kukubya omuntu. Ebigambo byonna byakuggwako olw'ensonga oluzibu bikukubye left and right. Mu maaso waliyo ennyanja, ku mukono gwa ddyo waliyo ensozi, ku mukono gwa kkono waliyo ensozi, emabega waliyo amagaali ga Falaawo n'eggye lya Falaawo ngali kugoba. Naye Katonda oyo omulungi ayaleete ekire ekirenga mu maaso, kyabeeranga mu maaso w'abaana ba Isirayiri. Ekiro nga kibawa ebbugumu, nga kireeta kiba ky'omuliro. Emisana nga kireeta kisiikiriza, enjuba ereme kubookya. Nti bwe baatuuka ku nnyanja ng'ebintu bibalemeseza, ekire ne kidda emabega waabwe ne kyawulamu wakati w'Abaisirayiri n'abalabe baabwe. Nti ne kifuuka muliro, era ne baba mu kizikiza, abaana ba Isirayiri ne baba mu kitangaala. Leka abalabe bo bagende mu kizikiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leka Mukama ateme kkubo eritali mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leka Mukama yauze nyanje ye kuli mu maaso. Leka Mukama jewe ensozi aziseteze. Leka Mukama agalewe biwonve kuli mu maaso. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ategulire emitego gyonna egy'omubisitaani. Ajewe biyinja n'agayinja. Ayasaya senjazi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekkubo lyo eribaddemu Port Hills. Ekkubo lyo eribaddemu Sharp Corners. Ekkubo lyo eribaddemu a lot of traffic lights. Abalala baziyita robots. Ekkubo lyo eribaddemu ebintu bingi ebibaddemu emisanvu, road blocks. Katonda aligolo alitereze lifuuke highway, omwana wa Isirayiri asobole okutambula nga talina buzibu bwonna. Ayimbe ennyimba ezitendereza Mukama mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yamba omukyala oyo ayitaata, yamba omwami oyo ayitaata, alemereddwa, ali ku kisenge, tamanyi byakwogera, tamanyi kyakuzzaako, tamanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. N'asinzanga n'agulumiza erinnya lyo. Manyi waliwo omusajja gw'oli mu kuyamba leero, manyi waliwo omukyala gw'oli mu kuyamba leero, manyi waliwo omuvubuko gw'oli mu kuyamba, manyi waliwo omuwala gw'oli mu kuyamba, waliwo omuntu gw'owa omulimu, waliwo omuntu gw'oyimusa bizinesi ye, waliwo omuntu gw'oza bujja marriage ye, waliwo omuntu gw'ofunira omukyala, waliwo omuntu gw'ofunira omwami, waliwo omuntu gw'owa oluzaalo kati, waliwo omuntu gw'oza ku mulimo Yesu, waliwo omuntu emmotoka ye ebadde yasiranira mu bondi nga ssente zaamulemeza okugiggyayo, olimu kugisasula Mukama, waliwo omuntu ennyumba ye ebadde esiraanye, waliwo omuntu obadde watwala poloti ye nga tegimalayo oli mu kumuyamba, waliwo omuntu Mukama ebintu byonna bibadde bisaanyeewo naye ozze kumuyamba. Ogambye tewajja kuddamu okubonaabonaera omulundi gw'okubiri mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nkuzzaamu amaanyi leero nga nkugamba Katonda ali wamu naffe. Agambye tuyimirire buyimirizi, tulabe obulokozi. Oyo omulabe gwe tulaba tetuliddamu kumulaba nateera. Leka Katonda akikole eri obulamu bwo ggwe musajja ggwe. Leka Katonda akikole eri obulamu bwo ggwe muwala ggwe. Leka Katonda akikole ggwe mu bulamu bwo
gwe mukyala gwe mulinje lya mukama waffe Yesu ekivumere ka kitwale okujogebwa kututte okunyigirizibwa kututte okunyolwa kututte okukaba kututte ajuzawe enseko ajuzawe essanyu ajuzawe enyimba ajuzawe emirembe byonna ebyasiba byonna ebikoligo byonna ebyetugga byonna ebiremesa mulinje lya mukama waffe Yesu bizikirira bimenyebwa bisiikuulibwa bisulibwa wansi byonna byasimbwa sitaani mu bulamu bwammwe bimenyaamenyebwa malayika Mikayiri ow'omuliro okubyokya okubifuukuula okubisimbuliza okubiteeka wansi wansi w'ebigere byo leka Katonda akuviireyo ng'akubaakuba nalwezinga ekyezinze mu mirimu gyo ekyekidireyinga emirimu gyo ekitambula ng'ekisaanyi ekyekirekako omukululo nga kyo kikulemeseza kikusibye kyasiba abazadde naawe kikuliko ekyekitambula nga kirina omukululo ekyekitambula ng'enfudu ekyekyefudde kawundo mu masogo nga tekitegeerekeka kikyusiza identite yo mu linnya lya mukama waffe Yesu bimenyebwa bisimbulizibwa bigibwawo ekiyina omululu ekifuuse ekikere mu bulamu bwo kiridde ebibyo byonna mu linnya lya mukama waffe Yesu kimenyebwa kisulibwa wansi ekyekize n'obukambwe ng'empologoma ekize n'emize kyamu nnyo ng'engo biva mu bulamu bwo mu linnya lya mukama waffe Yesu Katonda atereza famile yo Katonda atereza marriage yo Katonda atereza relationship yo Katonda atereza business yo Katonda atereza omulimo gwo Katonda akuzaamu amaanyi Katonda akulokola akujja wonna w'obadde onyigirizibwa akujja wonna w'obadde olemereddwa akujja ku mukono gw'omubisitaani ogubadde gugenze kibegabega nga kunyigiriza Katonda akuviireyo mu linnya lya mukama waffe Yesu omusaayi gwaka ku muti gukwetoloole bamalayika abakuumi babeere wamu naawe okulwana entalo aba abakulwanyisa anti agambye teri kyakulwanyisa ekirikolebwa nekirabwa omukisa eri obulamu bwo newankubadde olulimi oluligolokokerako neruwangula ekyo kyabusika Katonda kyawa abaana be Katonda ekyobusika kyakuwadde ntewa kyali kyakulwanyisa kigenda kuwangula newankubadde olulimi olunaagolokoka okwogerako nunaafuna omukisa lwaki kubanga akufudde ettendo ateesewo erinnya eppya ajewo erinnya ery'ekivumo ajewo okujeregebwa ajewo okuswazibwa ajewo byonna ebibadde bikusumbuwa mu linnya lya mukama waffe Yesu mu COVID-19 wakati mu kunyigirizibwa mu lockdown leka Katonda yagulewo amakubo bwagulawo teryaggalawo devo ekkubo bwaba aligadde Katonda agenda kugulirawo epya mukama yebazibwe buli mulabe yajja mu bulamu bwo buli mulabe yajja mu relationship yo buli mulabe yajja ku mulimu gwo buli mulabe yajja mu business zo buli mulabe yajja mu program zo buli mulabe yonayo yayita mu kkubo limu leka Katonda amukubire mu makubo musanvu amusimbuliza amugobere wala mu linnya lya mukama waffe Yesu byonna ebibadde byezinze byonna ebibadde bibuzize ekkubo lyo byonna ebibadde bikyusiza identity yo byonna ebibadde bikubazeeko emirembe bizikirira mu linnya lya mukama waffe Yesu ng'abaana ba Farawo n'amagaali gonna n'ebyokulwanyisa bwe byazikirira mu nnyanja emyufu bwe bityo n'ebibyo n'abalabe bonna n'okunyigirizibwa kwonna n'ebibadde bikulumba bibadde bikopasiyoni nga byagala kutwala obulamu bwo nga byagala kukutta nga byagala kukunyigiriza sitaani teyajja kutta kwokka wabula kubba kutta na kuzikiriza naye Yesu yajja tube n'obulamu nabwo mu bungi byonna ebibadde byagala kuzikiriza kutta kukubba kuzikiriza kutira ddala kukubba kukumenyaamenya leka bimenyeemenyebwe leka bisiikulizibwe leka bisulibwe mu bunya butakoma mu nnyo lya mukama waffe Yesu babisiringire ino omusaayi gwaika ku muti mukama akuwa emirembe mukama akuwa essanyu mukama akuviireyo mukama akutereeze mukama akuwa obujulizi leka obe n'ebigambo ebiweera obujulizi leka n'abakubadde bakimanyi ababadde bakujerega bennyini bayimirire bagambe mukama akoze ebirungi eri obulamu bw'omukyalo ono mukama akoze ebirungi eri obulamu bw'omuwami ono mwenna mbasabidde omukisa ogutaliko obuyinike mbasabidde omukisa ogutaliko obuyinike omukisa gwa mukama gwagaba gugatako bugagga so si buyinike ekisa kya Katonda kibaviireyo emirembe gya Katonda gibaviireyo okuganja kwa mukama kubeetoloole mukama atambule nammwe kuva ne leero n'ebinaku z'obulamu bwammwe bwonna okusinza kubeerenga mukamwa kammwe Katonda akyusiza amannya gammwe ajeewo ekivume akufuddewo omukisa ekitiibwa n'ettendo tubimuddiza nga tuyitira mu linnya lya mukama waffe Yesu amiina katwatule ebigambo by'ekisa ekisa kya mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kw'omwoyo omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe gitaggwaawo amiina mukama abanjagalire mukama abakole bulungi eno ye Sons of Sunday International mbadde Apostle Amos tuyina abaweereza abalala bangi mukama yebazibwe tuyina n'omukutu ku YouTube Sons of Sunday International
genda yo likinga, subscribinga, commentinga, era gwagaza abalala, ekigambo kyetu nakisobola okubona wonna, Facebook gyagaza abalala, sharinga bino ebigambo, bw'obisharinga nabiteeka ku page yo, ku account yo, n'abalala mikwano gyo babiraba, biba byeyongera ekigambo kyetu nakigenda kutambula, era maka 16:16 etuukirire, nti mubuulire enjiri eri amawanga gonna, waliwo wesobola kutuuka, naye gwe bw'osharinga kana eno message, ensooka yo. Ne bayigirizwa ba Yesu bamusooka nga watana batuuka. Mukama akuwa omukisa mu linnya lya Mukama waffe Yesu, mubeere mulungi. Amina. Okutuusa enkya, saawa 6 ez'emisana, bwe tunaabira ne lunch hour, Mukama abaagala ennyo, Mukama abawa omukisa olw'okwerekereza ne musaba wamu nange. Amina.